الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. أما بعد، متندى مجبك الله سبحانه وتعالى انكاك سانتي ياسين زبايك كم بطوف tumusaba sokusaasana emirembe ku mukama waffe nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ne basahaba be ab'ebitiibwa n'abo bonna abanaagoberera obulungamu bwe bwe yasomesa okutuusa lwe tunatuuka ku lunaku lwe tugenda osisinkana Allah subhanahu wataala. Tukyali ku musomo gwaffe ogukwatagana kitaabu tauhid alladhi huwa haqullahi ala alabidi, ekitabo ekikwatagana n'enzikiriza era nga ye haqi ya Allah subhanahu wataala gy'abanja abaddu, ekyawandiikibwa mukadde waffe al allama Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahu llahu taala rahmatan wasi'a. Era nga tuli ku mulyango gw'omusanvu, baabu ma jaa fi ruqa watamaim, omulyango ogwajja nga gukwatagana ayi minannahyi wama warada ani salafi fi dhalika, omulyango ogwajja nga gutuziyiza ruqya ez'ekishiriku ne irizi. Era nga twalaba ebigambo by'abasalafu bye byogera ku mulyango ogwo ogwa ruqya neirizi, nga we twakoma muallifu rahimahu llahu taala yali atubuulira oba yatubuulira ebigambo bya Imamu Suyuti ebikwatagana ne ruqya ekkirizibwa. Waliwo ruqya ekkirizibwa mu mateeka g'Obusiraamu, ate waliwo ne ruqya etekkirizibwa. Kati nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'agamba inna ruqa, mazima ruqya watamaima neirizi talasimu obukomo bwa lubaale watiwalata n'eminkuduulu eddagala abakyali bakola bafune obuganzi eri babba baabwe n'abaami eddagala bayinza okukozesa mbu banyweze abakyala wakadhalika n'abalala lye bayinza okukozesa mbu anyweze omulimu guleme mmuvaako oba awuddiise mukama we amubuzeebuze aleme kumukyawa. Ebyo nabyo biyita tiwala, ekintu ky'okola nga yuhabibuka ila ghairik, nga kikufuula omuganzi w'omuntu omulala. Eddogero lye bakola kankole eddagala lino mukama wange aleme kungoba ku mulimu, oli ayinza okuba ddereeva wa mmotoka n'agamba okunyweza omulimu guno wa mukama wange obutangoba kamukolera eddagala, oba okubeera mu bufumbo buno obutangobaamu kankole eddagala, oba okubeera mu nyumba eno butanzi gyamu kankole eddagala. Ebyo biyingira byonna mu tiwala. Tiwala nabbi yagambye ebyo bintu bisatu, ruqya ne tamaim neirizi watiwalata n'eminkuduulu shirku, egamba obushiriku bwennyini, ebyo bigwa mu shiriki muteeko ogumu mu miteeko gy'obushiriku. Idhan kati bw'owuliranga nabbi agambye ruqya egaanibwa, aba alina ruqya omuteeko gw'ategeeza. Bw'agamba ruqya ekkirizibwa, aba alina omuteeko gwa ruqya ogukkirizibwa. Era omuteeko gwa ruqya ogukkirizibwa gwegwo Imamu Suyuti gwe twalaba ebigambo bye ng'agamba ruqya ekkirizibwa mu mateeka g'Obusiraamu erina obukwakkulizo busatu. Yagamba waqad ajma al ulama, abamanyi bonna bakyegattako ala jawazi ruqa au ala jawazi ruqa inda ijtimai thalatha inda ijtimai thalath shuruti, amanyi bagamba nti obukwakkulizo busatu singa butuukirira idha tawaffarat thalathu shuruti, singa obukwakkulizo busatu bubeerawo eyo ruqya ebeera ekkiriziddwa mu mateeka g'Obusiraamu.
akakwakuliza akasooka baagamba antakuna bikalaami llahi azza wajalla au bi asmaihi wa sifatihi. Rukuya ekkirizibwa amateeka g'obusiraamu, eteeka okuba ng'efumbekeddemu bigambo bya Allah. Antakuna bikalaami llah, erina kubeera ng'erimu bigambo bya Allah ng'oli asoma ayat alquraniya z'asoma. Au bi asmaihi wa sifatihi, oba okubanga asoma yeeyambisa mannya ga Allah subhanahu wa ta'ala n'ebitendo bye. Awo ke kakwakuliza akasooka. Akookubiri, wa bilisaani larabi wama yurafu maana, erina kubeera mu lulimi luwarabu oba ne mu lulimi kale olulala naye ng'oli byayogera amakulu gategeerekeka. Esobola okubeera wama yurafu maana, amakulu oli ng'ayogera amakulu ge bategeera nti awo olulimi lwayogedde tulutegeera. Anoonya buyambi wa Allah, anoonya kutaasibwa wa Allah, ng'oli bw'agamba ya Allah mulwadde wange ono musuuse. Erukuya shariya ekkirizibwa kubanga kyayogedde kitegeerekeka. Akakwakulizaako okusatu, wa ayyatakida anna rukuyata la tuathiru bidhatiha bal bitakdiri llahi azza wa jalla, asoma ne gwe basomerera bonna balina okuba nga bakakasa nti nno rukuya yo yennyini si yeegasa yo nga yo. Arukuya yo nga yo si yeegasa, wabula egasa lwa buyinza bwa Allah. Amakulu oli bwakusomera rukuya oteekwa okubeera n'enzikiriza egamba nti wadde ono ansomerera naye awonya ye Allah subhanahu wa ta'ala. So si rukuya yo nga yo. Era buli lwawulira nga boogedde ku rukuya, olwo rukuya ebeera ya miteeka ebiri. Wabeerawo arukuyatun ashariya almashrua, waliwo rukuya eri mu mateeka g'obusiraamu ng'era yekkirizibwa era eriko n'obujulizi. Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama baagimusomera nga Jibriil amusomera ne mukyala we fi maradi mautihi, mu bulwadde nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yajjulukukiramu mukyala we Aisha yamusomera rukuya. Nga Aisha radiyallahu anha akozesa omukono gwa nabbi n'aguteeka mu mazzi n'asoma n'amala n'akozesa omukono gwe gwennyini ogwa nabbi n'amusiimuula. Lwaki Aisha radiyallahu anha ti yakozesanga gugwe? Yakozesanga gwa nabbi raja al baraka, olw'okusuubira emikisa egiri mu mukono gwa nabbi kyaba akutteko. Kati y'ensonga lwaki yakulembeza omukono gwa nabbi nga gwakozesa gwennyini omukono gwe n'amusiimuula nga Aisha radiyallahu anha asoma. Wakadhalika ni nabi alayhi salatu wassalamu faala dhalika li ba'dhi ashabi au ala ba'dhi ashabi, yakikola kubamu ku basahaba be. Wakadhalika ni basahaba raqqa ba'dhuhum ba'dha, abamu basabira bannaawe, abamu basomeranga bannaawe rukuya, nga bwe kyajja mu hadisi ya Abi Sa'idi Al-Khudri radiyallahu anhu wa arda. Abu Sa'idi Al-Khudri bwe yali ne banne nga batambula ku kyalo ekimu, balina we baatuuka ne basaba babagenyiwaze, babaweeyo kokulya ng'omugenyi bw'abeera, babaweeyo kokunywa. Bannanyini kyalo ekyo ne bagaana okubagenyiwaza. Kati omukulu w'ekyalo ekyo Allah n'amugerera omusota ne gumuluma, oba ekintu kyonna eky'obusagwa ne kimuluma. Ne banoonya ayinza okuvumula, ayinza okujjanjaba, ne babulwa.
Ate omu bokubo kya bale tekirowozo. Timugende mwebuze kwa abasajja abatambuza abo. Muyinza okuba mulimu mubo amanye eddagala. Munange nga bagenda we bali nga basahaba bajja. Fashtaratu au fashtaratu alayhim Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri n'abagamba okubasomera lukuya tuyina eddagala lukuya. Genda musomera lukuya. Naye namwe mumala kutuwa kabuzi. Mutuwa kabuzi. Ekyo nno kye baakola. Abamanyi bagamba yajuzu kikkirizibwa istighraq al-fursa lima yanfa'u sahibu ash-shart wal-mashrut alayhi. Kikkirizibwa okweyambisa chance ey'omuntu okuba nti alina obwetaavu gy'oli n'omutuusaako ekinaakugasa nga naye kinaamugasa. Babagamba mwagala lukuya, ife tujja kumujjanjaba tulina eddagala. Naye mulina akabuzi, munaatuwa akabuzi. Jjukira baali beetaavu. Babasabye n'obugenyi ne bagaana. Kati bazze nga balina obwetaavu gye bali. Wakadhalika ne nabbi Yusufu alayhi salatu wassalamu bwe yali mukomera. Yusufu bwe yali mukomera basibe banene bajja ne bamugamba twagala otuvvuunulire ebirooto bino bye twaloose. Yusufu naye yakozesa chance eyo n'abagamba emmere ey'olwayo tegenda kujja okuggyawo nga mmaze obabuulira kye munneetaagako. La ya'tikuma ta'amun turzaqani illa nabba'atukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Aya bwetu bweri emmere ey'olwayo temugenda gifuna. La ya'tikuma ta'amun turzaqani emmere ey'olwayo temugenda gifuna. Amakulu emmere negenda okutuuka nja kuba mmaze obabuulira kye munneetaagako. Naye n'ababuuza arubabu mutafarriquna khayrun amillahu alwahid alqahhar. Abange munaba mutya omuntu okubeera ne bakatonda abangi nga basinza kye kisinga okubeera ekirungi oba omuntu okubeera ne Katonda omu? Kubanga Yusufu alayhi salatu wassalamu watuukira mu kkomera gye baamusibira abantu abaaliyo bonna baali bakkiririza mu kusinza masanamu na kubeera n'abakatonda bangi. Ng'abali mu kkomera bali mu kusamira bakkiririza misambwa na mizimu na kusinza miti na mayinja. Yusufu n'ayagala bakoleko daawa nga yeeyambisa chance ey'okuba nti balina obwetaavu gy'ali. Kati kyava abagamba qala la ya'tikuma ta'amun turzaqani, temweraliikira emmere y'olwayo tegenda kujja. Amakulu oba lanchi gye baali baninda nga yeddako ba breakfast oba sapa. Abagamba emmere weeneetuukira temufaayo, ngenda kuba mmaze obabuulira ebyo bye mwaloose. Obwetaavu bwabwe bwali mu kumanya biki bye baloose. Bwe yamanya nti balina obwetaavu bw'amaanyi nnyo gy'ali n'abagamba temutya, mubeere bagumu, ye emmere enegenda okutuuka nja kuba mbabuulidde. Naye n'asooka abagamba Yusufu alayhi salatu wassalamu yabagamba dhalikuma mimma allamani rabbi, temweraliikira ebyokuvunula obuwunuzi endooto birimu ebyo Allah biyanjigiriza. Nabakakasa nti ajja kibabuulira. Okuvunula kirimu ebyo Allah biyanjigiriza. Nabaga inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, nze naleka abantu nga tebakkiriza Allah. Amakulu be yaleka ebweru okujja okumusiba bali tebakkiriza Allah. Wahum bil akhirati hum kafirun, era ng'enkomerero bagiwakanyiza ddala.
wattabaatu millata abaai Ibrahima wa Ishaaqa wa Yaquub, nze ne ngoberera enkola ya bakitange Ibrahimu ne Ishaaqa ne Yaquubu. Nkola ki? Ma kana lana an nushrika billahi min shay, tekitugwanira kubeera nga tugattaku Allah kintu kyonna. Dhalika min fadlillahi alaina, obwe bumu ku bulungi bwa Allah bwe yatuwa. Wa ala nnaasi, era nga yabuwa abantu bonna. Buli yenna ataligattaku Allah agenda kwesiima ku dduniya ne ku nkomerero. Walakinna akthara nnaasi la yashkurun, naye abantu abasinga obungi tebeebaza Allah. N'abagamba ya swahiba yissijini, abange mubasibe bannange, a arubabu mutafarriquna, okubeera ne bakatonda abangi nga baawukamu yawukamu, ow'enkuba, ow'obugagga, ow'abaana, ow'ebizibu, ow'emirembe, okubeera ng'olina bakatonda bangi. Khayrun, ky'ekisinga obulungi, amillahu lwahidu lqahar, oba okuba ng'olina Allah omu yekka omukasi wa buli kintu kyonna, omukasi owa buli kintu kyonna. N'abagamba ma ta'buduna min duni, temuyina bye musinza ebbali wa Allah, illa asma'an, okujjako manya bunya, sammaitumuha, mwemwagapaatiikako ebyobwa Katonda, mwemwagatuuma nti bakatonda. Sammaitumuha antum wa aba'ukum, mwemwagatuuma bakatonda ne bakitammwe. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah tabisangako buyinza bwonna kubeera nti bisinzibwa. Inil hukmu illa lillah, tewali ayina kulamula kusembayo okujjako Allah. Amara, yalagira, alla ta'budu illa iya, okuba nti ffenna tetulina kye tusinza okujjako ani? Okujjako ye subhanahu wa ta'ala. Dhalika ddiinu lqayim, eyo eddiini enneesimbu, eyo eddiini ey'amazima, eyo eddiini eri pafekiti. Walakinna akthara nnaasi la ya'lamun, naye abantu abasinga obungi tebamanyi. Laba ebigambo bye yakozesa, laba khutuba gye yasooka obbawa nga tanaba bavuunulira bye bamwetaagako. Kitegeeza omuntu okkirizibwa okukozesa chansi ya mwannyoko okujja gy'oli ng'alina by'ayagala omuyambako naye ng'ate okimanyi ebbanga lyonna limaze ku shirki. N'osooka omugamba baba Sulaina oba baabalamula, tusooke twogeremu naye ku tawhidi. Nina bye mpulira, okiraba? Sooka okozese fursa Allah gy'akuleeteddeyo omuntu ng'akwetaaga, akuyinako ensonga, osooka omuzze wabbali. Omugabe baba Dija, abalongo mpozi wakola otya abalongo? Nina ensonga ze nnawulira ku balonga, mwakikola mutya? Kati awo ate obitandise nga otandise ebintu byebyo olaba naye nga gwe chance eyo gikozese, akunyonyolemu bulungi kiswa y'abalongo yatambula etya bwe yamala okubazaala. Okiraba gyafumba nga tebaamuwa bulungi, weyambise chance eyo musozi baba Dija ono omwana guwazaala mwani mpoze sulaleka ebintu ebyo ii lwaki tubireka? Bana abaana baffe tulina okumanya bakitaabwe nga tukyali balamu. Tokiraba? Olina oku chance eyo gikozese okumugamba aveeyo bamuwoowe. Naye kati n'ozaala n'ono kale biri n'ono n'omuzaala baba nedda nedda tekisobokera ddala. Olina okumuyambako nga zze mwetaavu gy'oli, muyambeko omugambe mpozi wafumbirwawa, mpozi abaana obazaala mwani, weyambise chance ey'omuntu okujja ng'alina obwetaavu gy'oli naawe okubanga omukolako daawa. Omubaka alayhi salatu wassalaamu yakikozesanga, basahaba baakikozesa, Abu Sa'id al-Khudri akikozesezza ne banne be baali nabo. Mwagala kubasomera lukuya? Aha, kati bwe maamala Abu Sa'id al-Khudri n'asoma suratu al-Fatiha, omulwadde yali alumiddwa omusoto oba ekintu kyonna eky'obusagwa Allah n'amuwonya. Era abamanyi bagamba rukuya basahaba baagikozesanga ne ku kintu eky'obusagwa, ng'ekintu eky'obusagwa kirumya omuntu, basahaba baakozesa nga rukuya ne bejjanjaba ekintu kyonna eky'obusagwa nga kimulumye. Ngera hadisi endala
jemumanyi jetuwasoma nge kuataka na nenso nge yoye njini ngoli yali yalumidwa eshiro na veranga uruvanyuma lukurumi wa ekintu ekyobusagwa yasoma rukuya. So rukuya elinemi teke ebiri wali wa rukuya tun ashariya addiniya ngeri mateka kubusilamu elaba jisoma babe elaba cha Allah subhanahu wa ta'ala elaba soma rukuya ekirizibwa mu mateka kubusilamu la yaftakhiruna bidhalika tebache nyumiririzamu no kwewana cyanze ndi mukugu gakamuru midabanga cha majini myaka esatu chawededda asotu sewano yawonyedda kif yawonyedda kai ani yagantawe gwa majini ogaina ko luganda majini bakojabo olyokomanya nti olomuntu olujja oboga maze okujjaho nga nawe okozesa shayatin ngoyagala tulimbira okwo abasomerera amajinni abaddala tasobola kwewaana bali tasobola na kweranga kizibu nga yeranga la ilaha illa tasobola kweranga nga bano be muna babera ku TV ng'ebizibu byonna babikolako otunda mataka abakasoma tobalaba butwala abantu bweru passport ya Ghana bufumbo bwa Ghana imutegitambula abana tebalina bulungi magezi tozaala bulungi jangwe duwanze njina nanabyo musajja nga yogera ebyo ebigambo neŋŋamba gwe nabadde naye ono ekirango kyalina okugamba yali gambye nti mujjenze enkola nga Katonda tekiyadde alina okwogera nti mujjenze enkola nga Katonda kubanga byonna ebizibu by'abantu yayogedde ng'abikolako era nemwewuunya lwaki alinda bantu abalina ebizibu ebyo abasomere ye hagende bugenzi muhejje emirimu yeekolere afune ssente tatawana bantu kubanga ba property master abawe edduwa si bwe kiine batunda ayingire buyingizi katale nga byagula ayina nedduwa ezibitunda lwaki ayagala okukowola abantu abaagaza ati oli muzimbi tofuna bulungi ba customer ajibra gwe tannakwogera ali eyo bane abasajja abajooga bali mu nsimu kati oyo mujoozi muzibu nnyo buli muntu yenna buli wa mulimu amuyita oli musomesa baagaana okwongeza ssente bahedi master agenda basomera rukuya kyeyo ebakyuse nniya nga bahedi masters baagala ssente nga tebaagala kuwa bawalimu naddala bawalimu nga tebaagala kwongeza bawalimu ssente bawalimu basomeseza Allah bafu Allah jabbawa era bawalimu bangamba bawalimu baba basasula bo babajuliza nnyo Allah Sheikh Abdul Aziz mwasoma eddiini ebali mu nsingo mutuuse omulimu gwa Allah kati bali ba master pio beza nga bazifuna cash mwe amani bali mu nsingo mulyogera kyewa Allah bo bayite bayina kyo bayina kwogera wa Allah kakati abasomesa ab'eddiini bo babajuliza nnyo Allah mwetikule amaana bintu ebyo mwabisoma eri yabatuma naye okuvale mwabisoma biri mu nsingo zammwe abaana b'obusiraamu baabo balina okusoma eddiini kakati ba headmaster basinga ne ba directors tebagala kuwa basomesa ba ddiini era Sheikh Isa Kakembo yagamba nti abamu boogera ebyo nga wamu n'ekyo otambula n'ogenda ku ssomero gy'olina okusomesa nga balinga abalowooza nti tulina malayika ezitusitula n'ekujja ewuwo n'ekutuusa ku ssomero anti ogenda kusomesa ddiini Sheikh ekyo yakyogera balinga balowooza tulina malayika ezitusitula nga malayika yeekunoonyezana n'ekutwala ekakiri anti gwe osomesa bya Allah teweetaaga na transport kati ithan omusomi w'edduwa owaddala tosobola omusomi wa rukuya entuufu tosobola kumusiŋŋaana ng'ataddeyo ekirango ku leediyo aa kubanga bw'abira nga ddala asomerera bituufu abaddu ba Allah baayagala okutaasa Allah yabalagira n'okulagirira mugende ewo yajja abataasa kubanga talina bwetaavu bwa ssente bw'oba omuwaddeyo fabiha wa ni'ma naye tateekawo prosesi mpanvu okumutuukako waliwo abantu gye bagenda okubasomera rukuya nze batera okumbulya nga prosesi ey'okutuuka kw'oyo raaki n'olyoka otuuka n'omusanga eyo mu kisenge nga kinene atudde ku kiriri yagombedde ati obadde ozze otya emisoso giyiseemu eno bamalirize bonna mbamaliriza ali ku kiriri agombedde ayina ne kacyayi kagahawa
kana akekiwalabu akalina omumwa omuwanvu gutya akakopo nezinzimia aliawo atiisa tiisa. Allah akbar. Kati oba onabona okozesa obuyaayi mu ddiini, okola obuyaayi mu ddiini wallahi si kirungi. Obuyaayi obukolangako mu kirala naye notokola buyaayi mu ddiini. Obuyaayi obukole mu kirala naye tokola buyaayi mu ddiini. Tokola bufere mu ddiini. Teweyambisa bantu butamanya lulimi lw'oyogereramu ne weefuula abasomedde edduwa nga tobasobedde. Naye nga weeyambisa olw'okuba olulimi tebalukola ki? Tebalutegeera. Obwo bufere mu ddiini. N'eddiini yaani gy'okoleramu bufere. Ebyo bye mukola byonna satu kutabu shahadatuhum wa yus'alun bijja kuwandiikibwa era bujja kubuuzibwa ewa Allah. Kati omuntu oyinza okweyambisa olulimi lw'atamanyi n'omufera weefuula amusomera rukuya tomanyi by'osoma. Edda myaka egiyise mabega nga 15 waliwo omuwalimu yali yeeyiya naye ng'agenda mbagagga ng'abasomerasomera ebigambo gambo n'abasomera ebigambo ng'asobola okusomera omugagga edduwa ya ssaawa 4 n'eddakiika 39 ateekako eddakiika ez'ensuusuuba eddakiika 39 n'obusekendi bona aji tayiminga walabo ng'onyimiriza n'asoma n'azibirira n'asoma haji yali ku kimu jalla jalalu jalla jalalu jalla jalalu jalla jalalu jalla jalalu yenyini omusiraamu oyo namuwulira ng'asomesa asoma n'ayogera mu bigambo bye ng'ayogera era alina gw'anyumiza n'amugamba nalisomedde edduwa n'ebigee ne biruma akati yaferera mu ddiini. Musajja wattu haji abamukwekyusa afukamira matiitiiri n'agira ati seeka edduwa tagimala n'agira ati ne yeegolola ate abaako n'engeri gy'amufukamiza okumukwata obulungi fukamira bw'oti n'amutuula mu maaso n'atandika omutunuulira bw'ati ye akanya kwenyeenya omuwalimu oli haji jalla jalalu jalla jalalu jalla jalalu jalla jalalu essaawa 4 n'eddakiika 39 n'obusekendi 48 namuga tayiminga ate abo bafere baferera mu ddiini ya Allah tabaraka wa taala. Ekiraba era kikikulaga nti eno ddiini ya kitiibwa. Gwetulaba nayagala okufera era yeekuusiza yeekulubeeseza ku ddiini eno ddiini ya kitiibwa nnyo. Nayagala okufera abantu alaba nga alina okukolamu oluwalimu walimu alina okweteekamu okiwalimu walimu asobole okubaako baafera. Allahu akbar. Kati idhan rukuya entuufu ey'amateeka g'obusiraamu teberamu muntu kwekaluubiriza kubanga kimanyi si yaawonya. Nze bwe nzija nenkusomera ayatul kursiyi yokka nenkusomera ikhlas ne falaqi ne nnas bimala mba nkusomera rukuya naye olw'okuba abantu baakiteeka mu bwongo bwabwe nti rukuya gulina okuba omulimu gw'amaanyi nnyo ono gwakoze arraqi kati n'abasoma rukuya ne bateekamu obukodyo bye byonna nekawa ofiisi olina okuyita mitendera olina okujjuza obupapula olina okusasuleza okulaba seeka wali ne bateekawo amazzi ne bagateekamu kategorizi oyagala rukuya y'amazzi gaaki g'obulwadde bwo ojja kozesa ga nnyanja nalubaale ogasse namakkati eri nagaga omuleetera n'akusomera mulukuya omulala n'agamba nti gwagago gajja kuba gazzamuzamu ate kulaani nga mulimu kulaani 3 musomeddwamu kulaani yesu Allah mazzi amazzi gazzamuzamu nga gaba gasomeddemu kulaani mmeka 3 seka basi abasajja abo tubawulirangako bamawulira era bw'osoma eddakiika 7 agira naka seeka byebyo byogize seeka ng'ebintu byogize byebyo biwedde olwo anabya ddanga gwe tolina ky'omukoledde ayagala bali ab'obubadi babuyita bubadi abalina obubadi amazzi agateekaawo nga gali mu layini bawandiiseeko n'ejjuzu ezirimu gano gajjuzu 5 gano gajjuzu 10 gano gajjuzu 20 gano gajjuzu 25 gano ga Qur'ani namba gali ga Qur'ani 3 wakati ojawa ozito waki haji sura onoosobola abasajja ozito wanga gonna gali awo n'ejjuzu ezirimu
gaina ne kala aga bululu aga pinki ama myukirivu gonna gateka mbi kala kala ali awagetoluza kayumba mwasomera uzito wachi akutunulira mfanana wezamzam ajjo kukusikolera wenkusimide akusimira wenkusimide zamzam neseka zinaba mmeka emwa asatu asatu emwa asatu kukade kimusasula yomeka egoni musasula yomeka wobo nga yeka ambuwaza bogana kudwali baba saba mmeka emwa asatu jigoni agulo obulamu tassa mukono miliyoni asatu emwa asatu mulimuchi kati abujibali abujibali bwebatyo wallahi ruku ye yaddala ya mazima Allah subhanahu wa ta'ala gwebaji somera ateko kakasa nti Allah yaawonya amusomerera si yaawonya ne ruku ya yoyo yenyini si yeewonya yoyo nga ruku ya nasomera si bebawonya oya inenzikirizeyo nga nasomeyo enzikiriza jayina okusoma suratul fatiha yokka omuntu asobola okuwona naye ndabye kuno omulwadde nga bamusomera omusiraamu n'agamba audhu billahi minashaitaani rrajim amajini negatandika okwogera buli kimu nga tanaba kusomayo wadde aya n'emu audhu billahi minashaitaani rrajim negoogera negamuvana ngera bwenalabako omulala nga bamukutteko omwana yakwata ku maama we bwati nga maama we bamusomedde abeeyo mu byalo ennaku musanvu nga tawona omwana najje n'akwata ku maama we naga allahumma rabba nnas أذهب البأس واشفي إنك أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك مقد نسجك ومن قول ناون ناتذيرا شبرا رقيا سيغانتو ينو كولي بنتو بياماني سيغوي ينو ماني قول ينو تيكامو فتيكو كوبا ماني انت الله يغيندو كونيو نمرودي sinze si bukodyo wenkola olw'okuŋŋanya ssente si malala si fujjo Ibn Baz rahimahullahu ta'ala sheikhu famamita Abdurrahman yeyatusomesa kitabu tawhid mukubamanyi e Madina eyo yatugamba abaana baleeta maama waabwe ewa sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala mufti we Makka owemabega yafa abaana baaleeta maama waabwe nga bamugye wala naye nga shayatini zimumazeeko ebbanga ddene nnyo ne bamuleeta wa Ibn Baz nga babalagiridde ne babagamba mutwale wa Sheikh Ibn Baz amusomere ku rukuya Allah ayinza okumuwonya ne bagenda ne batuuka wa Ibn Baz ne bamulaba Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala n'abagamba muleete amazzi kana akadomola akatini ne baleeta amazzi akadomola akatini sheikh n'asomeramu suratul fatiha n'asomeramu qul huwallahu ahad n'asomeramu falaq n'asomeramu nennaasi mulundi gumugumu n'abagamba aga amazzi ge muba mumunaaza muwaanywe nako abaana buli omu n'atunula ku munne bwabwe n'atunula ku munne tebereza abantu abavudde ekamwenge ne bajja nga babalagiridde seekambw ali nakasero asoma rukuya n'asoma ebintu byennyini bye bamanyi paka omuntu yakuba munnaakaama kiki ekyatuleesiwa ebintunaffe tubimanyi sheikh atugamba abaana ne bawa maama waabwe amazzi ng'akyali awo ne bamunaaza mu mutwe Allah subhanahu wataala n'amussuusa sheikh yagamba okuvaawo teyaddamu kukosebwa shayatini mpaka lwe yafa jasi sula nnya alfatiha ikhlas falaqi nennaasi naawe z'omanyi zennyini sheikh yagamba omukyala yawona Allah yamuwonya oluwonya n'ataddayo kukosebwa shayatini okutuusa Allah subhanahu wataala lwe yamujjulula Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yakyogera naye yali atawanyizibwa obulwadde ng'ali e Madina naye bwe yatuuka e Makka n'afuna amazzi ga zamzam n'asomeramu suratul fatiha Allah n'amuwonya
nataddamu kukosebwa bulwadde obwo. Yatuuka e Makka nafuna amazzi ga zamuzamu n'agasoma suratul Fatiha yokka bweti, Allah n'amuwonya. Kyobala abasahaba bali Abu Sa'id al-Khudri be baawa akabuzi, oli omusajja baamusomera al-Fatiha yokka naawona. Ne bagamba naye akabuzi kano tetukasala, tumale kutuuka wannabbi tumubuuze kino gye twakoze kituufu. Bwe baatuuka wannabbi ne bamubuulira kissa, yabagamba wama ajiraka annaha ruqya, kiki naabakakasa nti eyo gye mwakoze erukuya yennyini? Eyo erukuya yennyini. Akabuzi mukasale nange mumpeeka akalenge, omutana naga nange mumpeereze kaka omugabo. Nibeerira akabuzi kaabwe al-Fatiha yokka gye baasoma omulwadde naawona. Noolwekyo rukuya eringa endwadde endala, omuntu basobola omusomera naawona kwolwo olunaku, basobola okumusomera n'atawona mu nnaku ssatu, n'atawona mu wiiki, n'atawona mu mwezi, n'atawona myezi esatu. Basobola omusomera rukuya naawona mu mwaka, luvannyuma lwa mwaka. Basobola omusomera shayatini nga zimuliko nnyingi, nga zigenda zivaako mpola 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 mpola, nga naye gyakoma okwekuuma ng'alina wuzu n'okwesomera adhikaari z'okumakya n'ez'akawungeezi, nga shayatini zigenda zinafuwa buli lunaku, azimuvaako mpola azimuvaako mpola azimu, nga tagenze wa muntu yenna kumujjanjaba. Kati idhan omuntu asoma rukuya nga ya ddala, si be baabeeranga si baabeeranga batimba obupande baseeka abasomi b'edduwa, baseeka abasomi b'edduwa. Ani yakutongoza mu kusoma edduwa? Yegwe weekakasookya nti edduwa ezzo zaanukulwa, si beebo baseeka abasomi b'edduwa. Kati sheikh yagamba nti rukuya buli lw'ogiwulira nga boogyogedde, wa amma arruqya ashirkiya almuharrama fahiya allati fiha isti'anatu bighayri llah. Hati eyo mbadde nkunyonyola rukuya ekkirizibwa amateeka g'obusiraamu nti gyeri. Kati eno rukuya nabbi gye yali ayogerako, abamanyi baagamba nti wa amma rukuya ashirikiya, rukuya gye bagaana erimu obushiriku, almuharrama eri haramu, fahuwa au fahiya yeeyo, allati fiha isti'anatu au isti'adatu fiha, allati fiha isti'adatu bighayri llah yeeyo, ng'abantu beeyambisa ekitali Allah mu kugisoma. Oli asobola okuba asoma rukuya ng'oli asoma ayati za Qur'ani naye ng'ate ayita shayatini, ayina kodi z'akozesa, ayina kodi gy'agira n'ayita shayatini, ng'olaba asoma Qur'ani naye ng'abaako ekifo w'atunula wamu bwe wati akusomera atunudde awo. Ebyo biseera ebimu ebeera kodi yakuyita shayatini zimuyambeko. Oba okusomerera nga tasobola kusomerera okujjako ng'akuwadde akasaalo nga kano nga kw'otudde, nga buli yenna gw'agenda okusomerera ayina ttuula kwako akagundi, nga bw'oba tukatuddeeko takusomerera, omumanya nti oyo naye akozesa shayatini. Oba okuba ng'ayina akatambaala kakkwasa naga akwata akatambaala kano weesiimuule. Oba okuba babaako obukodyo bungi, oba ntebe nga kwakutuuza, oba kkwasa akati kwata akati kano n'atandika okusomerera. Ezo zonna zonna mpita ze bayitamu shayatini. Kati abamanyi bagamba nti wa amma arruqya ashirkiya almuharrama, rukuya ey'obushiriku eri haramu, hiya allati fi isti'adatu bighayri llah, yeerimu okunoonya obuyambi n'okwewogoma ebitali Allah, au kana fiha, obanga erimu shay'un min asma'i shayatini, ng'erimu ekimu ekintu mu mannya ga shayatini, obanga mulimu abakozesa rukuya ne fi athnai alqiraa, nga waba asoma ayita amannya ga shayatin, ayita amannya ga shayatin zijja ne zimuyamba. Au oba au itaqada almadda, oba omulwadde kwe kubeera nga ayina ezikiriza fiha mu rukuya eyo, annaha tuathiru binafsiha, nti yo rukuya yennyini esobola okubeera nga emuwonya. Qawluhu yagamba muallif rahimahullahu ta'ala nti wattamaim, qala almusannifu shay'un kibaita tamaim shay'un kibeera kintu, yuallaqu ala alawlaadi min alayni, bakiteeka mu baana kigeme ekiiso kireme kutuuka ku baana.
قال الخلخالي إمام الخلخالي إيا غامبا التمائم شبايتا يريزي جمع تميمة يبرورو إيا تميمة وهي ما يعلق بأعناق الصبيان بيبسبا منسينغو زابانا باتو من خرزات موزي وإضوام وباما غومبا بسبروكو بيبي غومبا بامسبيتي غومبا abebu giswe yo abasamya abanyoli atebo baina bibaita ebigumba ebikoko ebihoko bumita babita muni babita bate ebihoko ebikoko ebigumba babita bata mashi makoko nam eusaidi ya istani baine yendoga makoko abalaba bitabi chupa abalaba bitabi gumba olya akukunula wano echupa nga baji menya ko mutwe najisula nakukunula wana akambe natika wana aka nga kaju mubi nakuja mweji nakuja muirize nene najiteka ajira bizuwali najiteka wewe ebibiri eyo mbali byongenayo babimbuza nalina eri egundi eri ettololo era ne banga nti wone waffe ekisinga okwatikira bikoko bigumba bicupa okiraba buli asobola okujja mu iriza asatu mu munaana iriz naziteka iriza asatu mu munaana okiraba kati idhan ebyo byonna bye bateeka mu baana oba irizi oba bukomo oba bichupa lidafu'i al'aini mubaziize chiso kireme kosa mwana obe yawe ereme kuba mwana nebirala biba bagezaako kuziiza yagamba nti wa hadha manhiyun anhu ebyo byonna mushadiya byakolachi byaganibwa li'annahu rashbiganibwa li'annahu kubanga la dafi'a illa Allah tewali azzaayo miswiba butatuuka ku bantu okujjakani Allah wala yutlabu dafu almu'dhiyati illa billah wa bi asma'ihi wa sifatihi era okunoonya butya butuzzaayo ebizibu obutatutuukako tuyina kikola na Allah namanyage nabitendo okusaba ebizibu tubiwonye tutya n'okuziyiza ebizibu obutatutuukako tuyina kisaba Allah tuyina kukozesa amannya ge tuyina kukozesa bitendo bye walakin ebisigadde nedda kati abantu abagenda mu balaguzi babawayirizi eziziyiza obugagga buleme kumuvaako eziziyiza abaana baleme kulwala n'ebirala byonna obukomo obuweta ebyo byonna bina ebikozesebwa ebyalubaale biri haramu bigwa mu kigambo attamaim kati abamanyi ne baawukana ku muntu okuba nga asibye irizi naye nga irizi ya Qur'an olya addidde ayatul kursiyi n'agiwandiika n'abako waagiteeka mu nnyumba ye oba mu mmotoka ye oba mu kidduka kye oba n'agiteeka mu mwana we oba mu nsolo ye oba mu kisibo ky'embuzi ruk irizi esibiddwa naye ya Qur'an Qur'an yerimu ayatu za Qur'an zezimu abamanyi baayawukana okuviira ddala ku mirembe egyasooka abasalafu ku irizi eya Qur'an abamanyi ne bagamba lakin idha kana almuallaqu min alqur'ani bwe kibeera ng'omuntu kyawaniseewo oba kyasibye kya mu Qur'ani farakhasa fiihi baadu salafi abamu ku basalafu bakkiriza wa baaduhum ate abalala lam yurakhisu fiihi bo baaganira ddala
nti riziki ebire ya Qur'ani, aya ya Qur'ani tojikizi wajiko zisanga irizi. Wayajaluhu minal manhiyi anhu. Erabo uba jifuri ya dalanti eyo nayo irizi. Erimu zagani wa minuhum ibn Mas'ude. Mubo abagana irizi wade ya Qur'ani. Mulimu Abdullahi ibn Mas'ud. Sheikh agamba i'lam. Kimanyebu ulungi rahimakallah. Anna l'ulama abamanyi. Mina sohaba, ukuva kuba sohaba. Watabiina na abagoberi zibabwe. Ikhtalafu baya ukana fi jawazi ta'aliki tamaim okuwani kayizi alati min al-Qur'ani kisengeba ya Qur'ani wa asma'illahi wa sifatihi na manyaga Allah na bitendo bya Allah faqala ta'ifa grupu emune gamba yajuzu dhalika ticho chikirizibwa bibera Qur'ani oba manyaga Allah oba bitendo bya Allah wa huwa qawlu abdullahi bin amru bin al-as chichigambo cha abdullahi bin amru bin al-as wa huwa dhahiru ma ruwiya an aisha irashe chigambo echayogero kuva kwa mama wa aisha wa bihi qala abu ja'far al-baqir wa ahmad fi riwaya ni riwaya mu ya ahmad wa hamalu al-hadith ala tamaimi allati fiha shirku hadithi yugoba gamba ekola kuyirizi eze zilimu obushiriku yirize elimu njala za maya yirize elimu emimwa jenjiwa yirize elimu anda ya yomsajja yirize elimu bishe bibateka ha akatanga ha yirize ezo bwezi tyo boba gamba nti zezali zitegezebwa wakala taifa grupu ina negamba la yajuzu dhalika tewaliwo yirize nemwe kirizibwa tewali irizi nemwe kirizibwa wabihi qala ibn mas'ud wa ibn abbas chechigamu cha abdullah ibn mas'ud ne ibn abbas wa huwa dhahiru qawlu hudhaifa era chechigambo ekisingo kubeche olefu mu bigambo bya hudhaifa jukira hudhaifa bo yasingana omusajja nga ina irizi yakola chi yajimu jjako na ajikutula na mugamba la umitta wa huwa alayka ma sallaitu alayka obakufange no irizi ekuliko sali kusalipe. Abdullah ibn Mas'ud biyasinga na mchala wenga inairizi wano. Yajikutula bukutuzi. Yagendo kumubuza nga amazo jikutula. Wakadhalika. Nen Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Tuachira ba. Kuli sahabi yajja Imran ibn Husayn. Nga inairizi. Mbaka alayhi sallatu wa sallam. Na mga teina che genda kuongira. Kuja genda kuongira bulwati. Nga tamubuziza ya Qur'ani ubayachi. Ha. Yikula ubrai irizi na mga ambi. Teina che genda kuongira kuja kubulwati. Na Nabi sallallahu alayhi wa sallam na mulagira ajijeko. Wakadhalika nabi mumulaba muhadisi zitu wakulembeza. Abasajja bajja kumi. Na nakiriza muenda neba muwelida. Owe kumi na agana Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Niba mbuza ya Rasulallah. Bayata tisa. Na muendo bawelide. Atono muno mugana. Nabi naba gamba alina irizi. Nabi nata mbuza abafi irizi joina ya achi. Wala yajuzu taakhiru albayan aha bali baseka Abdulaziz kakati bamanyi banna usul sibe seka siwe mugamba wala yajuzu taakhiru albayan aha eh ayaga fi waqti alhaja au inda alhaja techikirizibwa kukereesa kunnyonyola nsonga ngo obwetavu bwo kujinnyonyola webuli tebakiriza nabi obutasoka kola istifsal kumubuza yirizi joina ya Qur'an obasi ya Qur'an namgabugambi gwe sija kuwerera oina yirizi ashirama sida yitegeza la juzu ta'khirul bayan techikizi ba kukereesa kunnyonyola okuva ku kiseera we kwetagisiza oba ani wakati la haja kati Abdullah ibn Mas'ud ibn Abbas Huzaifa wa Uqbah ibn Amir wa ibn Uqaym wa bihi qala jama'atun min at-tabi'in naba manyibanji nyomba goberezi baba sahaba kibagamba minhum ashabu ibn Mas'ud ngaba hizi ba Abdullah ibn Mas'ud wa Ahmad ne Imam Ahmad fi riwaya iftara ha kathirun min ashabi aba hizi bebanji jibagenda nayo wajazama biha al-mutaakhiruna aba semba yomba manyi
ekyo bo kye baasibirako ddala olukoba. Mubamanyi abaasembayo okuva ku battaabiina eno okudda wansi, ekyo kye baasibirako olukoba. Wahtajju bihadha alhadithi, era obujulizi bwabwe baaleeta hadisi eno, inna arruqa wattamaima wattiwalata shirku wama fi ma'naha, n'endala eziri mu makulu gaayo nga ziri zensosa okukubuulira. Qultu hadha huwa sahih, sheikh yagamba mukurajjaha, yagamba nti ekyo kye kikyasinze okuba ekituufu munnange. Liwujuhin thalatha tadhharu lilmutaammil, ekyo nno ekyogaanayirizi keebeere ya Qur'ani kye kisinga okuba ekituufu era kye kyeyolefu olw'ensonga zino wammanga. Zitujjo tutandikirako darusu eneddako. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين.